Banja wekakaza ninabula byenga biromwe Yomwengu wamasano msiko kunje mbozi Era patula etia Wabakonye mumukwano dolusumbu ukuluma Dese musomo kwa bakazi Songa nomuwala jukira kusumagiro firwa Natude chitiwa chomokazi Chikumira nyoga lina kwa kafumbire keyo Obakubika kangana bawere Osano jukire mutima jumubyakire banga Ebweru nechalina katale Nabatasibe mikuku mwana watu bijulule Musembeze mikeka n'obutebe Inze mulindo byalengere biri maso Ekirungi patuza nembewawa Zetima lya nemana sebate yatendeka njulira Wadoko kunyumya nebemola Kwena bikwera kwetula neduse tule mbozi Sawenge Olwo oluyimba lwayimba lwe lwamuleta mu kisa ky'okuyimba mu 1993. Matumbi ne nyomba iranze ne unyo mukaza tanalaba ngapala musoboke je nachwana mulala jana nyumya musajja bamujuza ngabwata mwambaza kutoka kuneiba ekyo ne kituko kumusibye emigugu adasalali ko kumala omwegomba abakaza betunda sinsolo ya masanyo kyo bakituka ko kuwejaza kiwagu bamubatuka no bamumbika mbisubi kuba muwande akajuba akasoda omunjo lumukwange kikumye ekyabagiya muyosika kutuje nepo wekitiba ngozazika banji nyo bayingira obutego olumukozesa kyoko wano dibaga yateba totadda wadenga waliya bakaza besobola nayabo ye gavumenti bewanise Kozi nabamunga kunye kwasikira omundi oyaba yanyaga bawe naye abasigadde naku yabetiba okujjako yalina kama kage walamula be bantu benda bakulwange ne mmanya nti bamwendo bannanga bakaza bagumidde mudda balina amasanyo tegazanyirwako engatembe temulumya mwoyo kigambo ddali nga bamuwembeyanya weewaawo waliwo atabifuna byonna kanya ebisinga tabidagira nnyo kati yanava kukyokanza musebaali ng'ebyomunju bafubye bituusa olw'obutanwana bamu bayenda olw'ensonga empaavu ze sijja kugamba naye nga kwatalina kugira kizukka bakuza mulunja ne bakozi ku ndwadde ozimansa Abo be baana abakola ekinene nnyo okulaba ng'ekibiina ky'amatendo kibaawo ennyimba ezafuluma 93-94 okutuuka mu 2000 baali baana abo. Oyo omu ku bayizi b'amatendo demonstration school oluusi bapangisa ennyumba naye nga kyennaku mu kiro basola okusanja nga bwe bukya ekizigo nakibaka gwe n'okungiriza nti owa muntu ono wa bbeeyi so nerindaazi ery'ekikumi ekiro lyamubuze jalaye n'agisula gwe yawuula wulira ekyensonyi yenze nabakola nti okubakusalaba ekiko ekyo zinyukira olunaku twali kwa berandi ne wajjawo abakazi omutali katoola nga banyumya emboozi zitayamba muntu zikatononwane bamutendeke nnyo omuyagama wannaawo n'akamwenyamwenya bokaleba wakole teyasabye omuganza banabatani bajja kubanteredde nekoleti wawana ajja kumusuuza ng'oba wakulema ky'okubagaliki twalira enjala yotomanyira bantu yenze munomba nabuyinza mu nsi nandikubya abakazi ab'eno byano by'emiggo n'ekyanzisirira omutindo gwa mwono mutuuko geegulwa baami era myonna bakyaja okuleka omulenzi wongoyo bwekiro yazesatu kabenga sikumwenda okuvuma nosooza ekyo kikyamu indako bambe gyaludde noyakungubira okukusibya emigugu abamulabewo okusinga bokyaye tekinyuma obutonde bw'okubulaga bangi n'abaana n'omasa emitala n'ebibuga waddakuba owuwe naye no n'abaami musonyiwe tumanyi nnyo okulemesa bakazi ddala buvubuka mulojja n'owulira ng'ozimbye nga wenna weematirerya Mwananga kiba kibi omukazi yandikanze mu bbanga lwakuba nako n'abambiita kalafubanga kose wane weetonda n'abannasiba emigugu n'aweera ky'okuwoza ndi ndiwoola ne mbawona munnanga oli ku bibyo olimba
tanalaba obulu bulumanya kugira n'amayite era n'obusajja bw'obuzindibwa empewo bazizimbe okuweereza obubaka bwange buno erikiranga erennyabo ebbanga limumaze nga mukuuma obufumbo bwammwe obwo lundamuwe kye mwagala eri abantu tamanyi mulindwa ne vumbi gemanya mumuza mbayimba etombulwa kizito ne muzaalo bwedabanize tuddeeka tusangeyo emikwano egy'ennyota amanya sigamenye kubanga banyike bibiri byange sulakajjansi ebalenye Fred muziki gwa Fred kirasta simatusa akabenje kamotoka nga mberuzira mulindo obulangonye oba bino omwani biruze muta naye abazadde mulina ennaku nze oweka kyavanga mbogenda mpakaze n'olumu nesiga empewo olwokowala ebiringa bino kuba obulamu tebusobolwa wabula omukwano gwa jeyinda bwe kutanduza emmotoka ja kubasase kundasa n'emirimu gy'abandi ntyoko omukwano gulina ettima olukunya kasimbu kasemaganda nenjiyakonzo wakambise walibaawo obuzibu w'amaanyi bwayo ne maneja ananzikiriza era kati mpapirira jida tuyingire nyumba zirayokola ontikula obuzito bwalavu oba kale obusali kwekiro ndese n'olutamiro firimu nga luliko amazina g'ekirasita nalulaba nenyumirwa ebisoko abange tuyingire olulabe ngende jida karobolamu bwange tebweyagala natolabe firimu zange kirolaba obalasitaba webekyanga mu kubasuka emiziga gyabwe firimu zekirasita zinowonozamu oja kukwatamanyi byansi jida bambi tunulako eno yanokulwokusaba kwange jeba bambi jida wamazwadde nnyo leero naye mulindwa wanirize nga kyekye kuva mu santoje kale bambi obwena kufa ani yandibadde bwayambe kasita mukama anasiza naye nange kadeve mubuze kiki muli olowooza waka bano ne babakasa abakole era bamu bakeera nnyo naye kwetekuzukusa ogende ngero sigala omanya tuno walyoka n'ogula kitanda kipya era mukyewayiriya nnyo naye nange kampumire mukuneye woba okimanyi nsiima nnyo omukwano omuluma gumuoyezanzaga nange bina byenneetaaga tena obusajja bwobonna tufuna amaka gamyamyasa ezo firimu n'amazina gozaayo gololeme kuswala waka wabula nswadde nnyo jida ajja wakono bamuloga maama sina ddogo n'akamu amatumbi budde gano gulaba ntambula mbadde nnoonya engeri gy'amaka gigayimirirawo era nsanze bakyala banno bangi nga bagenda ku basawo kunoonya nze ate nkusanzizza waka nabanno nakugambye njagala sente ojozunga na firimu bakayita kattamukago abono firimu bazirya era sirese kyakulya ndese kattamukago njagaza jinde mirembe wakayogera ebirimu endazi kubeeza olupiya z'omanja makulu kinga sikuwasanyo nga n'abagagga tulabyenkuma obasemirako nangeeka mukyala wajula kitanda nekigeragana nga n'oluusi omusajja akomawo satyo n'olumu ng'ayinza n'okudda nga koyo nnyo okugira n'alimya ekigo olubweride banyenyaako bwati omukyala najula enako ekivaamu ye mama w'abaana okuleka amaka okuvuna abalina endazi mirembe kyawo gyonoonya kasita mulabuzi kusumbuwa siyinza kubagaza sente nenzibizaayo omukwano gwa nsiba empina sirina galimbi gamanju ng'okuba omwami nyini munkola tuyingire kwenkulaga firimu n'amazina go bambi ag'ekirasita nagalaba nenyumirwa ebisomo abange tuyingire ogalaba engende jida obulamu bange tebweyagala firimu zange girolaba balasita bano webekyanga mukukasuka emizinga gyabwe firimu zekirasita zino obutozirabe ojja kuba tomanyi byansi jida bambi tunulako eno yanokulwa okusaba kwange jeba
olina munifumye enviirwa olikadde n'ojosikaasikanya mukwano kyoko okuntonera twatuuse okukomya n'omwenge naye kiki ekituwanjazisa omuliri yafuka yeekaalu watebye mama by'otayosa n'abaana bajjana mu nkyawako kitabo ninaneembagoma nina n'okuweka bazimu nabo no babo babiise gana makate gacyandeesiimya olw'okutambula ngende akanyama nekamupekanga sake engoye zimyamyasa alabatabuka mu nyombe mbusebere n'omwana gwe wadde ekirobwe namutambidde kimwami abaana babagobye yaludde ekigala n'ategeka wasitusa bonna myasa dabisonyi bwe zitamwebalama mwatabalasiabinuse firimu zose zirabyezayo era ku luno tonkudde bambi okukula si ensonga. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records n'ensonga erimu akatambi kano kajja lugendo engeri gyenkazaayo mbagambye tate omukyala aganya okukalaba ewali obuzibu awo. omanyi kyoba okola Sikimanyi. semberayo eri ompunyira obwavu Wangi? bannange omusajja omwavu awunya bubi. Wangi? Omusajja omwavu awunya bubi. Kati nkunyira bwavu naye lulinga nali nkunyira kawoowo. Ati wali oyinamu Kati mbeera eyo yonna yonna. Wanyi ani mu woteri? omanyi kyoba okola Sikimanyi munna. leeta sente zekuyirewo omubiri. Yate sente y'omubiri ate nga kye kituufu.
nina kuba na ssente. Ida amazina g'ekiraso n'ogayikoota agatagatendeko ngunye ne firimu n'ozikuba kale maama nzizeyokola wandipimye obuzito bw'omukwano bwekuteekako mu budde weyagalira n'olema okubuweeta emiindi nga banneeyo batera okukola bangi bawaliisa n'enviiri nebisingawo nebirema okukola nga n'olumu olwalabiseeko omulazi wa firimu neyekulukira nenza kunzisa mu kisawo omanya golumpereza zenywa nze siwoza mirimu gyatumenye nendeko mukyala najjula engabyo ne bediba kyakadde nekiyiwa ebiko mumanye twegeserera oludda manya wenagobi ne bwennemu kikola ntekwa kwembenya ne leero kakulaga firimu n'amazina go bambi ag'ekirazita nagambye swadde ejjolero naye mulirwa tomunde kiriza kuzanyira enazino zikungufu bebi Nigeria naye ogyokolera opakase tufuna amakagamyamyasa wakirinje kulagana zinaeza kikomando obezajje tibyenkumo munango swadde ejjolero naye mulirwa bwamize yate nali mweriwana zinaeza kinnauganda nozonja kuziraga obanga gwokusembayoka naye sinolitirikulala munange kulabidde kirange ne mukyala we mange tiwupizita kale leeta firimu z'otubabe naye gwebigana okunyuma ekyo beta nange kyemiyina va mu bigambo tuyigire abasajja temunenyonyo basebo n'abakyala firimu zesibegalu yigire ebikomando birage naye gwebigana okunyuma tibiyinza butanyuma ekyo kimanye ng'abasajja babizanya bebaniga wabula kyenengedde zekikulu bannage balejagerako omuno tekikulinsanga mwabetulekanga ebirala bwoleka wanange yanga mukubo nga balaga ensimbo y'omulindwa akalimu kamukwako badagoma mbwalaga firimu ezawalazisa ebyo tebikulinsanga nabeyo balakukukazi ekyo benda nange kyeniina va mu bigambo tuyigire abasajja temunenyonyo basebo n'abakyala firimu zisibyega manisuuli yigire firimu zozirage naye gwebigana okunyuma ekyo benda nange kyeniina va mu bigambo tuyigire abasajja temunenyonyo basebo n'abakyala firimu zisibyegalo yigire ebikomanda birage naye gwebigana okunyuma naye nebigana okunyuma doye neddala kuba omuliro gwe guweddeko naye kwata tugende mu kisenge kyaffe tugende mu kisenge mu kisenge walioki ekitanda kyaffe essuuka ne bulangiti naboono bulangiti bazirya naye ate asigamye tugende tulye kugambye nti kwata akatambi kaffe tugende mu kisenge kyaffe nakugambye njagala ssente naye kugamba omukwano mu maka mwagumalirawo ddala abakyalo gwanamaddala twogedde wano ng'ensi ewulira n'ogamba obaalubwa amangobangobe atanangobe meka nze mbadde munange kukiinanga mmanyi oba bwe naakuwaana wano n'okwatako mu nsawo era obwedda nyimba nkutte mu nsawo sisobola kuggulira kibanda kyange kulagiramu firimu zo yadde okulingizayo bw'oti nga ki nga toyina ssente nange nsobedde buuza n'okulingizaako naŋŋaana n'okulingizaako obulingi okuba siina ssente kale kankwateko bukwaso okuba siina ssente jemu amalala wamma abasajja bannange nammwe okulaba firimu z'abalasita makaga mumala kusasula ssente mumala kusasula nedda nange kamala okubuuza ku bakyala tobabuuza kiwedde nkibazo wamma bakyala bannange wano waliwo aggula ekibanda kye ne balagira mu firimu nga tebamusasudde kati gwakola kiwano egamba olulimi owulira lusente nze mpulira olulimi lumu lusente naye buli ose n'oyatula kubanga nange nali nfudde ekinzinzi nga nina kaddiiru kange naye nga ntyoka kubuulirako naye nga bw'osazeewo nti okulaba firimu tulina kufuna ssente bagenda mu luyimba olumanyiddwa nga ndeka mpakase kaddiiru kange kapya kawulirize bulungi kasitamu komukwaya waali Federico waali ne switi kyeyu ne waali switi kyeyu ne mukubalakira kasita basayininga
kibumba doyiwendula zekoyo kuzisinkana abantu eyo nga bangeya n'okuntyobola ate nga bwentakanyula gyemudde mukwaya nze mpunye emirimu ekibi sente zibuze era nnemeddwa n'okuzimbayo akayo kati n'abaana okusoma wabula mukyalo ekintu kye nnazudde kikino jangu kuba akaama ninawo ddiiri omumadunyange babona okumeja kutokagawaza waliwo omukazi bambi yansabye omukwano ng'ate wambiya era nze kasitatuukiriza emirimu gye ng'ensimbi anjiira ate nga bwenteebereza ekintu ekyokukikola nga tomanyi mpemuka nze era kyenvudde neevaamu nkulopere kasitako osalawa kalima ekyakapagane ondabako amatu ampita pusi nedda zino firimu zo ne bwotaziraba kati naye maama ekya sente toli pusi toli nte wadde buno obiza obuto kyogamba emirimu gyonna egiri ku kyalo kuno ogw'omulimu gw'olabye okola ogw'omulimu omubi omulimu ogw'okupakasa nga bw'osanyuka ennaku zino abavubuka bakayita kaweweevu abakyala mwagala ki sokojje omukyalo ono eyampisa okugenda okukola omulugono si be bano abakyala bamantaavu mukazi mugagga mufunyi alina faamu aline bw'atyo naye yasima ebidiba mu faamu ye mulunzi ayiwamu ebyennyanja alunda enkolongo timuzi enkolongo enkolongo empuuta mukene n'ebirala naye mujjo mubidiba omwo yajja n'ayiwamu golodi nga muto kati golodi akuze anoonya omusajja ow'embavu asobola okuba eri golodi n'ayiika eno wabweru n'amazzi gaako golodi n'amazzi gaako golodi n'amazzi gaako ekitegeeza ekikutwalayo mazzi agalimu golodi musajja gwenkomanyi oyagala amazzi si nze nzekka buli musajja ali wano yenna ayagala nnyo amazzi agalimu golodi kati nkubulireko amazima tojja kugendayo kati onoolaba otya firimu zewala sitez'emirembe nga sigenze kunasi mwami eryoguli olina lifugike kuba kirabye kakati lisuse wabula nkwetegereza nange saamanya kati mwami okugwa musobya okukwatira n'okuwonya obulamu obwange obutazaawa kitufuniziga emikugu n'enjota wano gyewandeka mu njuga luboyamba onoonya omusawo afune bw'atuyamba ndaba bwe bakukwatire bw'olinansi n'oswala gw'omuntu omumanyifu era n'ekitiibwa ekyange n'okifeerya n'omuyise nakungiriza emika egyakubwa kiba tekinnawona ate nezirembye ekigwanga n'ekitamanyi tinno ne peti bazooza gy'obuyambi bwamuweddeko otwaliza amata obwezino gy'obuyita omulimu gw'onoosomba amayute mu nju n'otusamba kumunye tuli muddawa wuno yeetala nze sikyanenyala ogw'omulenzi bwamuwomboza omutima afune bwamukuuma lwakisimulo ge mulirwa nanoka nze sikyanenyala ogw'omulenzi bwamuwomboza omutima afune bwamukuuma lwakisimulo ge gwe kale noonoka kati mwami ekintu kyendabye okubyewonya wobeere n'amagazini ako butaswala akalimu wandikalesako sitekanjula n'omugagga badde akuyise mukomeso kati mukubesole tunalya sole ugambye mukubesole tunalya sole mukubesole kubuuza tunalya sole mama neyanzama mama neyanziza mama mulindo ddamu okyogere togenda mukuba sole kubuuza tunalya sole kati yimirira ku magulu gaaga kanoonya watereewo onyimiridde kati kangabala buli kinywa mpulira nga kiri ddamu okyogere togenda mukuba sole nedda ekyo kiwedde wabula gwosigadde okwogera oba tubeere baavu oba tufune sente mulindwa nze kenyini naye omanyi bulungi mukyala wange nesimumanya bwe wali ondeeta waneetegereza saakuleetera mu bokisi mulindwa omanyi nti walugwamu okimanyi nti waleeta mulalu mulindwa nze musajja gwe navaako mulindwa nze namanuka nze navaako musajja gwe nze sobola okukola ekintu n'abo basajja banna abakubaga ne mbasiranyiza ogenda kweyambula mulindwa nze nsobola okugwadda lw'essaawa eno nekukubira mu kibbo ky'abalongo bwe papa waliwo olaba mukwaya wayogedde ku bizibu bingi nnyo wano kikubyemu owedde kikubyemu
banaye mukyaliko oba muvuddeko noga nendoza Katonda taliyo ate nga gyali naye baaba omukazi kawa kaludde bwati nagira ati basi gwe tomanyiddeeko ddala oli mukazi kyatasobola kumanya nti nno ekibbo ky'abalongo tekikonwamu mu mbeera eyo era nze sirabanga mukazi atamanyi mugaso gwa kibbo ekibbo naki buli mukazi yenna abeera amanyi omugaso gw'ekibbo ky'abaana butereevu ddala abalongo abaana abalongo abatagala naabo ababiri abo bakoonwako tibakoonwako wano mu Buganda ekibbo ekyo tussaamu olweza na bombo netusaba ki emikisa si bwe giri kati ovudde ku kyo obakube bwoti bweddamu omanyire ojja kusanga nkinzizza kati olumu sigenda kusanga abasazeeka amatu oba musebbeyi alabika webujubya naye nno kakati nga bw'oyise mu kkubo eryo nange ngenda kuyita kubali abalongo abakulu bakasowole bengenda okukowoola bakasowole bakulu kakati bw'obanga nawe weesigamye ku nakato nyongereko nze mpite babirye tutunke tulina okufuna sente mukyalo yombera bwerere n'okunyanika mbanyi kati mazima nswadde naye nga kyembadde ngerereddemu okuwonya gwe muyita obukunya kuba okimanyi obwavu bwandesa amasinzo tunoonye ku ddagala mwe mwalina emmindi ennene emitwe omukaaga gye banfuyisa obukunya neŋŋenda ku bijja byannanyunja mu ttumbi nga mbyetooloola nabate ekintu ekyamemulayo bandaba ne bambita omusezi sente bazifunye ne bagula amamotoka obalabye ebizibu obufumbo bwakisajja lwosegenowera bakufudde omugano nebayo omugaga era nga zirina mugujubu yazitira omuntu nze kati ebyawongoseekweka nabikola tewabambeera era sente zamuwa kati bakitompatta omukisa guno ngolonyokankomawo nesimbi nga twala iriza twefunire sente omukazi twane mukudde oyo nga bwamubu twesimyeko wano mwaka ku mwaka fetukaba obwavu baddawo edo neŋŋamba lwaki sikuleka bba wange n'ogenda erindako maama ng'opapa bulala omanyi kyengenda okukola ŋŋenda kusabayo akantu katono nnyo bwe kati kasita okkiriza nga nkuleka ng'ogenda onyiga amatooke kaleke kitegeeza bwe nkalekanga naawe obireka nze nga ŋŋenda kale bwombuuza ngonziriza sente zange singa ngoddaga okola omulimu gw'olizimba y'ennyumba neeka n'otuyamba omusaala ddala okunasooka nja kugula poloti olw'okukebaza nkamaze muko kati nga bwe tunoonya obugagga n'okuba bulungi mu maaso gye tugenda kale nzikirizo zino n'empiyazo omukyaya ajja kuba wakima singa bwe tunoonya obugagga n'okuba bulungi mu maaso gye tugenda kale nzikirizo zino n'empiyazo anaakukyaya mukyala wange munawo bwe muteeseganya okumulumya kiba kibi oluusi kireeta n'oluyombo ninawo kyensaba nange okiipunye ansose mazina ono omwami ng'agimugalwe kasanga teyagala nnyo omunene olitere muganze ng'era asuubiza okumpa byenjula kakaki agimugalwe kasanga teyagala nnyo omunene olitere muganze ng'era asuubiza okumpa byenjula kogwe njagala nsubenga y'ekiro kimu ng'olwesande naawe lw'oba n'oli ekyakeera nnyo okuleeta zeekola njagala nsubenga y'ekiro kimu ng'olwesande naawe lw'oba n'oli ekyakeera nnyo okuleeta zeekola kinatuyambako bwe tukola sente ziva eno n'eri ne tukata kusaba kinzire mu haja ekyakiri n'okuba twalwawo okukikola tofuna pulani geyo n'ogikweka singa tukugambya myezi oba ssatu ye bulijjo linda kiinaawo okwata mulindwa tobadde kinga otuyanya omutwe enkuba kubye leero bananga natulabisa ne haji
gwakuwaguza mukazi gwe ng'oli mujinga nnyo era lwaki ongatika nange ekirabiddawo tikiruma mbadde simanyi nti no kiba kive ye mugalo oyo gwonyumya yaani era lwaki ansomoza mbadde bwemanyimanyi omusajja lwaki ate kati okyuka namulanki mukyala wange wanjoka dda nodira amakulu ag'ogaba ekyo nakyegema siryetono okugjako ngozi ngera kiva ku gwe nze okugamba ku mukyala oli mbadde okimanyi kyengoba nange nenkulumirira okutawuka bw'omukonze nange nandigezi munnange wandinese mpakase tufune ensimbi ezegasa nange nenkulumirira okutawuka bw'omukonze nange nandigezi kangula embeera nesabikeeko linda nsimbi okubala nehajija kumugula mutwalire tunoonyeza abaana ekekinabayamba munnange wandinese mpakase tufune ensimbi ezegasa nange nenkulumirira okutawuka bw'omukonze nange nandigezi yakugula embeera nesabikeeko linda nsimbi okubala nehajija kumugula mutwalire tunoonyeza abaana ekekinabayamba banange yandinese mpakase tufune ensimbi ezegasa mulirwa nenkulumirira okutawuka bw'omukonze nange nandigezi yakugula embeera nesabikeeko linda nsimbi okubala nehajija kumugula mutwalire tunoonyeza abaana ekekinabayamba kagenda kwakakanyadde embirike toddamu n'ompeeza ebyokulya kukyajala ne waddeyo okugisula kasitatu ebikanga mukuteko mukoko mwekyo kimala omusajja omwavu awunya bubi omusajja omwavu awunya bubi kitawo tugende tulagewa tugende ofaanye nkole ki ofaanye kaziyo kati sijja kugifaanya ojja Sijja kugifaanya. mulindi olimba ojja sijja kugifaanya kugifaanya Eh. sijja kugifaanya oganya okufaanya Nanyi. kaziyo omanyi kyengenda okukola sikimanyi ngenda kukwata kaziyo nga bw'ogimanyi enkula yaayo gitwalira muzeeyi kala lyagikufaanyiza ojja kakasa oba omutwalira mutwalire nange nja mulindira mu koona ate temunona sijja kulinya wadde ekigere ndabe basajja bannange ekintu kyembawo okukozesa mu kisenge ebyama mukyala wo kimulabe nga maaso nga mufunyawo nja kutendereza sigamba nti okuteesa ne munnowo kikyamu akikolera nsiima nenga kukikwata n'ebinsimbi okubinyumya ssebo olina okupima nze kigenza okunsibiramu abo obungi buno sajjudde ebyama wawudde emberebezi ate bwendowooleza ennyo omukazi okumugaba nga tuwudde wala nnyo so mutuufu tazuulika nga ngende mulabe nga tannaba kugisiba mwomozi omwoyo nze mulinda fumbisa mulinga okutwawula tolimpita omulala ekyomubya nti baagera muzeeyi kalali era matendo demonstration school yaddako ekyobubi bakugerera kupipira bupipizi omusajja ategerekeka noda mu kupipira bakuyita kugifaanya Amaz Closet ffe tukyasinze okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Amaz Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. okututuukako va ku Pioneer Mall
otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko, engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding, mix y'abawala n'abalenzi, senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago, Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records